empisa zisiwuuka busiiwuusi. Omuntu asiiwuuka busiiwuusi ki? Empisa. Naye kiki kye tulina okukola okuba nti empisa zino bwe ziba zisiiwuuse tuzikomyawo, tuzisiigako akazigo, netukola ki? Ne tuddamu. Nga naawe omuntu bwokera ku makya nogamba butuufu n'ozuukuka ng'oteekeddwa kunaabako ne weeyisaako akazigo, mulimu abatera okwekubako ka make-up, abakola ki? Buli omu neekolako gye weekolako okole ki? Kati so n'empisa zaffe zino zimanyi okusiiwuuka. Kyova olaba kiki kyogambye nga tutandika nti waliyo empisa embi giri gye bamize. Mu Luganda tugiyita miki? Emize. Ate era teri muze mulungi. Teri muze mulungi. Nga bwetali mpisa mbi. Awo otambala wasingira ku Bugerere. Nekyaggwe. Kozi oliwa? Ndi we Mawogola. Muri we Mawogola. Tuli mbe Mawogola Sembabule. Saza ya Ssaabasajja eri Mawogola. So nenga ate tubasingiza ddala Oluganda. Mu Luganda musobola okuba nga mutusinga kubanga teboogera. Mu Luganda mutusinga olw'ensonga nti essaza eryo liriranye wali lirinanya Ankole era abasinga abalimu ekyo batukopa ku mpisa zaabwe nabo ne bakopa ku zaffe. Mu mbeera bwetyo ekisookera ddala empisa zino bwe ziba zisiiwuuse kiki tulina okukola okulabika nga empisa zino tuzikomyawo. Awalan addu'a, okubeera nga tusaba nnyo Allahu tabaraka wa taala kutulongooseza empisa. Kituyamba okuzibunyisa. Abaana baffe tubasabireko babeere n'empisa. Kuba tugenda ne tugamba nti omulembe guno empisa zisiiwuuse, omulembe guno tegukyayina mpisa. Naye omulembe guno abantu mwe abagamba nti omulembe guno mwe muzaala omulembe guno, omulembe guno tegwezaala. Era mwe mugukuzizza. Era mwe mukola ki? Naye mu mbeera bwetyo kiki tuteekeddwa okukola? Ekisookera ddala addu'a, okubanga tusabira ku baana baffe. Oba twefu kennyini tukola ki? Twesabirako okuba nti tusaba Allahu tabaraka wa taala atukuumira empisa. Olw'ensonga mbaka sallallahu alayhi wa sallam yatutegeeza n'atugamba nti akuta omutima gw'omwana Adamu bw'ati mweza gukyusa nga bw'akola ki? Bw'ayagala. Leero omuntu omulaba nga ali ku siraatal mustaqiima, omulaba nga kituufu kye kyempisa zeezo, enkyalo omusanga zikoze zitya? Nga zeesulise. Kuba bezimu ku dduwa mbaka sasa mazira nti ze tulina okusatuka nti ya mukallibal qulub, owange gwe omukyusakyusa w'emiki? Thabbit qulubana, nyweza emitima gyaffe ala ma tuhibbuhu wa tarudahu, ku ebyo by'oyagala era by'osiima. Wesabireko Allahu tabaraka wa taala alungamya gwabayagala. Ate yatugamba tumusabe ajja tuwa. Mune tumusabe ebintu birala bingi. Abasintu abasinga batya kusaba Allahu tabaraka wa taala basinga kwagala kumusaba ssente. Ayi Allah tuwa obugagga, ayi Allah mpa abaana, ayi Allah mpa abalongo abakuwadde. Naye musabe Allahu tabaraka wa taala naye abalongo bakuwadde naye abaana bakuwadde babeeremu empisa. Era ebimu lwaki tusabira abaana akiika ebeera shukuran lillahi tabaraka wa taala, twebaza Allahu tabaraka wa taala ezzadde lino lyatuwadde, wabitaali ezzadde lino alirongoose libeere n'empisa. Era omuntu omu asobola okulaba mwanoga nti ye omwana alinga gwe bataasalira akiika. Maana teweebaza Allahu tabaraka wa taala kyenga kye yakuwa. Ekyokubiri ate tewasaba Allahu tabaraka wa taala mwana ono mulongoosa mpisa. Kyovulaba wabitali before nga tumunawana kumuzaala nga musuubira busuubizi ti Allahu tabaraka wa taala asobola omubawa. Era kiki mukola? Musaba edduwa. Kyayi Allah omwana ono gwoba otuwadde tusaba omwekingiriza eki? Shaitani. Olw'ensonga shaitani yeekulira empisa embi. Allah yatukakasa mu Qur'an nti shaitani yeeragira kukola ki? Yeeragira bibi. Yo shaitani gwe bwekose kwaba ng'oli bulungi yeebe kulagira kola ki? Kukola bibi. Kase mu mbeera bwetyo kyova abantu tutandikira eno ng'omwana tetunakumuzaala ne tusaba Allahu tabaraka wa taala amukingirize shaitani. Bwetyo bwe tumaze okumuzaala ne tumusalira akiika.
otumala okumusalira akika era nga tusaba Allahu tabaraka taala amulongoosa omwana ono abeere omwana omuki abeere n'empisa kitegeeza nti omwe nabeera n'empisa noli nabeera n'empisa noli nabeera n'empisa bujjako era ku makya ng'ensi yonna ekola ki erina empisa so mu mbeera bwetyo tetwerabira waliwo nedduwa endala omubaka sallallahu alaihi wasallama ze yatuwa waliwo hadithi ya erimusoya gundi ya sahahu Sheikh Albani hadithi eyo ng'egamba eti atugamba tulina ebimu ku bye tulina okusaba Allahu tabaraka wataala katumuga nti Allahumma kama ahsanta khalki ti ayi Allah nga bwe wannongoosa bwe wantonda mu kifaananyi kisinga okubeera ekirungi ayi Allah nga bwe wantonda mu kifaananyi ekirungi ng'era omusaba fa ahsin khulki ayi Allah longeeza empisa zange kuba bannange ebiseera ebisinga abatera okutambulako eyo naddala abaana ab'obuwala saba Allahu tabaraka taala tusasira abaana ab'obuwala mayendi muzadde w'abaana babuwala bensinga okubeera nabo saba Allahu tabaraka taala alongoosa empisa zaabwe abaana ab'obuwala basiiwuse nnyo empisa buli bwalungi wa feesi awo genda okumusanga ye kasawulira nti ku feesi mulungi ng'ate empisa zikola ki zisiiwuuka abaana era bamanyi kati abantu balina n'engombe egamba nti abalungi tebafumba towasobola abalungi kalala tebafumba baba tebalina mpisa kyova olaba gweobeera n'omwana wo nga mulungi saba Allahu tabaraka wataala nga bwe yamulungiya amulungiye naki n'empisa naffe kennyini twesabireko kuba ekyamazima nti Allahu tabaraka wataala yatonda fi ahsan takwim Allah yatonda mu kifaananyi ekisinga okubeera ekirungi bwabanga tutonda mu kifaananyi ekisinga okubeera ekirungi twesabireko tugambe nti ayi Allah nga bwe watutonda nga tuli balungi n'otonda nga ndi muntu nga nze ntegeera nze nyambala nze naaba nze nesiiga ebizigo nga tonnaba kwesiiga bizigo kulaba nti olungiye sooka osabe Allahu tabaraka wataala akulungiye empisa bw'amala okulungiya empisa kitegeeza omuntu kasita oba nga olina empisa oba olina buli kimu mu mbeera bwetyo be tunaabeera n'empisa edduwa nnyingi waliwo nedduwa endala egamba eti Allahumma jannibni munkaratin akhlaqin wal amali wal ahwa'i ti ayi Allah nkusaba onkingirize emize emibi n'emirimu emibi kulasobola okubayo nagamba nti nze omulimu gwe nafuna gwa bubbi nga ye agwenyumiriza olwoli nga ye mwali era mwagaggawalidde kulimba nga ye bamumanyi nti naye nga otya oyo ddiira yewagira nti namugamba yamumaze yamukubye era ngakimanyi nti awo nga kyeyeyagalira musu saba Allahu tabaraka wataala atuwe emirimu emirungi nti bukeera ku makya nojja wano okusala mu TV n'osomesa abantu ebigambo ebirungi ne bakuwa omusaala gwo ninga omuntu nga tewenyumiriza ate mukuba nti emize emibi gwe gyokola ki oli mumize gwe gye wenyumiriza musaba nnyo Allahu tabaraka wataala atukingirize emize emibi Allahumma amin embeera endala ey'okubiri ishtigale bikathrati al ibadati bw'oba oyagala emize oba empisa z'abantu zirongooke mu society mwoli beera nga obakubiriza okuba nga bakola ibadati nabwe ekito naye ogeke nnyini obe nga weekubiriza okuba nga okola ibadati yo twadde wano era ku daawa special twagambye nti Allahu tabaraka wataala yeewuunya abantu abamu n'abagamba nti atamuruna nnasa bilbirri watansawuna anfusakum wa antum tatluna alkitaba afala taakiluun nga tonnabagamba mulala gwolagira abantu okola ebirungi nemwerabira mmwe kennyini okwebuulira abange mukole kiro naye nga gwe pe ng'okanyabaga mukole nga bwe ngamba temukola nga bwe nkola oba mubi mubeera bwetyo ekintu ekigenda okukuuma empisa ennungi mu society yaffe kwe kuba nti tuyitiriza nnyo ibadaati bwe tunayitiriza nnyo ibadaati empisa zaffe zijja kubeera nnungi Allahu tabaraka wataala yatuwako ekizampo n'atugamba tuyimirizeewo esswala ba khutaba batera okubyogera mu
mu khutuba nga bamaliriza khutuba esemayo nagamba nti akimu ssala inna salati tanha anil fahshai wal munkar niyo babyogerawo singa ffe eno bamamumalumu tetera bitegeera tuba tumanyi nti kyekyo ekigambo ekimaliriza era munnange era so bwe tukisuubira naye nga munaye si kigambo nti kyekigambo ekimaliriza teeka lya allahu tabaraka wataala yatugamba tuyimirizeewo esswala lwaki tuyimirizaawo esswala olw'ensonga nti esswala tanha anil fahshai wal munkar esswala eno ekuyamba okuziyizaako emize omuntu singa nga wekwata ku swala 5 mu butuufu bwazo ng'era ozisala mukhlisan lillahi tabaraka wataala ojja kuyanga n'omuze gw'obubi gugenda kukuvaamu omuze gw'obwenzi gukuvaamu omuze gw'okumpanya gukuvaamu omuze gw'okulimba gukuvaamu olw'ensonga nti esswala eno ekutereeza mu kkubo eddungi mu kuba nti ekutereeza mu kkubo eddungi ekuterawo embeera nti esswala ziri 5 mu lunaku ate ye ibaada ekolebwa mu buli lunaku nayo mpaji yateeka mu mpaji z'obusiraamu kati woosobola okuba nti osobola okukuuma obudde n'okuuma okuba ng'olina wuzu n'okuuma okuba nti engoye z'oyambadde zirimu wuzu n'okuuma okuba bw'oba musajja ngoga nti ngisalira mu jjama obudde obulimba obudde obukola ki obudde obukola emize gino gyonna buvaawo okyatugoberera program Da'wa Special ne Prestige tulina Sheikh Abdul Wahab tutambulira ku mulamwa ogw'okubunyisa empisa kitegeeza okuzibunyisa oteekwa kubanga gwe kennyini okola ki gw'otandikirwako nga empisa ozirina toyinza kugamba mbuno obunyisa empisa z'otalina kennyini kitegeeza nti gwe owetaaga okusooka okubeera nazo oluvannyuma ozibunyise tukyabuza eddakiika zaffe nga nnya tugende mukumulimu n'olwekyo eddakiika ezennya tuzikozesa tutya tugenda kubanga tuzikozesa tutya tukyali ku ibaada tulabye ekisookera ddala aswala allahu tabaraka wataala era n'ajogerako mu qur'ani ng'atulaga nti eswala bwe tugyekwatako ejja tuziyizaako emize emibi nasoga nti nga bangi abasala naye nga babi kitegeeza yennyini bw'abanga akyali mubi addeyo anoonye eswala ye kitegeeza eswala ye eba ekyabulamu aba alina ensonga zagisaalira naye nga tagisala lillahi tabaraka wataala ekyokubiri allahu tabaraka wataala bwe yategeeza tugamba nti khudh min amwalihim sadaka tutahiruhum wa tuzakkihim biha bwe tugamba sadaka eno oba tugambe zaka ne sadaka gye tuwaayo kyonna okuwaayo kwowaayo okuwaayo otukule aiwa osaddaaka otukule mugina emize gy'obadde olinamu gikole ki gikuveeko nga bwokera ku makya n'ogenda n'onaaba oveeko ki ekko era Abawarabu bakitegeera nnyo bo basaddaaka kutukula basaddaaka kukola ki kakati buli bwosaddaaka buli bwoyitiriza okusaddaaka ng'osaddaaka lillahi tabaraka wataala allahu tabaraka wataala akuggyako emize allahu tabaraka wataala akugjamu empisa embi akugjamu obusiiwuufu bw'empisa gwe kennyini otuuka n'obanga ekyamazima embeera gy'olimu olabira ddala nti embeera gy'olimu ki nungi tegenda kukola ki tegenda kubeera nga ekutawaanya tutunulire hijja abagenda mu hijja abagenda mu umura bw'otuukayo n'omaliriza emikolo bulungi nnyo okomawo nga tukyalina zambi n'erimu era okomawo nga bwe wazaalibwa nga mama bwe yakola ki bwe yakuzaala ate mwe obanga okomawo nga mama wo bwe yakuzaala nga oli pure tolinaako zambi lyonna otya kuba jjuka ali mama waba yakuzaala gwe beba tobimanyi oba muto naye kati wano oli muntu mukulu ozeemu ozaaliddwa buto bw'omala okuzaalibwa obuto kitegeeza bw'ojja wano otya okuddamu okukola amazambi kuba otuuka n'olaba ku bantu abatendereza allahu tabaraka wataala n'olaba enkuyanja y'abantu nga wallahi ekyabaleese kukola ibaada bw'okomawo kuno weekubakubamuko mu mutima era abahaja abasinga bw'alaba nga empisa zigenda zisiiwuuka ng'akwata ekkubo ng'addayo
ng'azijja ddada nga zirinuwalika so ndowooza inshallah tabaraka wataala ndowooza awo tujja ogenda mu kuwummuliramu tukomewo ate tulabe emitendera emirala gye tuba tulina okuyitamu okubeera nga empisa tuzibunyisa. Tulina nyongera kukikkaatiriza nti sooka obeere n'empisa gwe ekyo nkiddamu abantu abamu balina obuzibu obwo ye tannagira asuubira mbu ate yagenda okutegeeza abalala okitegeera sooka obeere n'empisa gwe oluvannyuma ozibunyise. Tuzibunyisa tutya? At least tubadde tutambuddeko tufunye emitendera ebiri so katulabe bwe tukomawo ate insha Allah bwe tugenda okutandika program Da'wa Special ne Prestige tobaawo katujje. So ours spread it, taste it and love it. Prestige Margarine. Have you heard about the new sure way to have an investment make you money stress-free? Well, the answer is Waterfront Hotel Apartments Munyonyo. Located in Munyonyo, one of the most prestigious locations in Uganda, this is an investment like no other. With guaranteed monthly rental income of up to $1,900 for the first 3 years, Waterfront Hotel Apartments will give you incredibly high rental income, moreover, hassle-free. Now is the time to own a fully furnished, fully serviced, and fully managed hotel apartment and get the highest value possible with guaranteed rental income for the first 3 years. Call us now on 0312 216 000 to book this limited opportunity. Wedi Travel is the leading Hajj and Umrah travel agency in Uganda, offering you Hajj and monthly Umrah packages, visa processing, international ticketing, and hotel booking services that suit you best. For more information, call us at 0705 555557 or visit our website at www.weditravel.com or our social media platforms at Wedi Travel on Twitter, Facebook, and Instagram. Find us at Laudel Towers, first floor, Laudel Road, Nakasero, Kampala. Wedi Travel, your life-changing journey. Islamic banking tips ziwagiddwa Salam Bank. As the first licensed Islamic bank in the country, we are definitely facing a couple of challenges. The main one being from fraudsters posing to be issuing Islamic financing as Salam Bank. We also are still facing challenges with misconceptions around how Islamic financing works. However, we are handling all these challenges one at a time. I encourage all of you to embrace Islamic banking, to join Salam Bank and come and experience what it feels like to be part of the new banking era. Islamic banking tips ziwagiddwa Salam Bank. You used to tell me that I don't make you happy. All that time you would be complaining. I'll call you every day, yeah yo, baby dondolo. You can now get all the Chibuzi out with MTN voice bundles. Call all networks Kubei Dondoro. Buy a 25-minute voice bundle for only 1,000 or buy any daily voice bundle of your choice. Dial *100 *21 hash and select daily or use the My MTN app. When we talk together, we are unstoppable. Elevate your breakfast with Prestige Margarine. Select from our classic original recipe, other indulgent, enhanced with vanilla, crafted with cholesterol-free oils, enriched with essential vitamins A, D, and E, ideal for spreading, baking, and all pastries, making every bite extraordinary. Find it in all supermarkets and shops nationwide. Distributed by Chapa General Enterprises, located at shop number 3, Rafik Building, Chikubo, Kampala. Prestige Margarine, spread it, taste it, love it. So ours spread it, taste it and love it. Prestige Margarine.
Spready, taste it and love it. Prestige Margarine. نعم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وبعد. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الله تساسري bigambo bituuke ate bitegerekeke ya rabbi. Da'wa special Prestige Margarine yatambuza okuva ku ssaawa 5 okutuuka ddala ku ssaawa 6 olw'ebbalaza olwokubiri. So olwaleero lwakubiri ensonga lwaki olaba nti weetuli wano inshallah ssaawa 6 tujja kusibula Alhaji Abdulsalam Ali Kirobe. Allah akyansobozesezza era nga akyampadde omukisa ogwo. Ngono mukisa gw'amaanyi okuba nti nno ntuulawo wano okuba nti nyanjula programu eno. Sebo kya bbeeyi. Abantu kwera waliwo olinga yatulawo ng'akola ya miziki. Wino sikale n'abaawo omunga ye atuulawo nga omunkyabeerako basawo bakinnansi nga bakyala. Waliwo ne beenda bakoleza olugambo. Naye gwe wakiregedde okuba nti nno bakukwasiza nga gw'okyaza basawo bakinnansi. Naye gwe bakukwasa ng'okyaza ba sheekh. Lwakiseebaza Mungu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ate basheekhe nga be baboyereza bigasa oyo sheekhe atali sheekhe atasuubira neyali abaddeko omutono nga bigasa umma yonna. Omusiraamu n'atali musiraamu. Kati gezi ekyempisa. Omusiraamu n'atali musiraamu kikugasa. Taban. So programs nga zino zeetaagira ddala okuwagirwa ebbanga lino era abone baliza chapa General Enterprises mulimu bakoze bulungi. Sheikh Abdul Wahab mulimu bakoledde ddala era ogenze n'ogamba nti oli haji nakwezo wembadde Makka naffe badde batuyita ba haji. Agenze Makka naffe badde batuyita ba haji era kyenala kyeka ndi haji kati kuba bw'okola umura erinnya lye bakuwa lya haji lwakuba nti wano twalikwata nti lyabakoze hijja bokka naye erinnya lya haji bwe mubeera obeera eri obeera haji ngeri gyobeera nti obeera muba hujjaji kigambo haji obeera mulamazi kakati naffe twabadde abalamuzi era bw'ogenda muwumula okomawo ng'oli muki oba wadde mulamazi haji naye nga haji si kitiibwa nti diguli bagitikkira wabula yenna agenda ku nyumba ya Allah n'alamaga aba afuuse eki haji bali lituyitira eri kati bwe tukomawo naye asomesa balaga okkirizibwa okuyita ekintu kyewali mama ogwo akuyita omwana tekitegeeza nti oyonka kiba kitegeeza nti wali muki era bakuyita haji kitegeeza eri ujja wabadde eri wadde ki haji nebaza kitiibwa Allahu tabaraka wa taala ti omwaka guno yansobozesezza nengenda nenambula ku nnyumba ye. Alhamdulillahi rabbil alamin. Omukwano gwange Tawusa ngambye kwali nnyo webale okubeera ku Salamu TV ng'owuliriza butabo tusomesa empisa wetukomye mukyala si muwala mukyala waba mukyala abeera mukyala wa muntu. Allahu tabaraka taala yayawula almuraatin wa zawja. So mumbeera bwetyo wetukomye nga tulaba kathratul ibadati okutiyiriza ki ibadati kingambye nti abagenda e Makka ojja kubasanga nti buli mwaka buli hijja umra abantu we batwala ebitundu 6 ku buli 10 babazzaayo abavaayo. Lwaki tibwalabanga empisa zisiuka nga agenda nga azijja ddada nti eri bw'otuukayo ekyamazima imaani naawe ejja automatic tomanya na butya bwejja olabira ddala nga ekyamazima mwene Uganda muba muli mu kuzannya eri nga imaani ekola ki kakati bwe twekwata nnyo ku ibada zijja tukuumira empisa zaffe. Kakati ekirala nga y'ensonga ezimu mu society yaffe tetuyinza okugamba nti manyi waliwo Sheikh wange Sheikh Abdul Karim Jingo yagambanga nti abaweekizampa ekwatibwako kati eno yeekizampa ekwatibwako kye baatukubiriza ennyo musahabati dhu akhlaqul hasana okuba nti bwe tuba twagala empisa zaffe zirongooke tubeere n'abantu be tukakasa nti bazirina tukwane emikwano egy'empisa tubeere
n'abantu ab'empisa tuwangaale tukolagane tukole ki yes mu mbeera yonna olina kubanga abantu abakwetoolodde. Omuganda agamba mbuulira gw'oyita naye nkubuulira empisa zo yes nkubuulira empisa zo mbuulira gw'oyita naye nkubuulira empisa zo. Kati omuganda no yakikopa mu hadithi omubaka sallallahu alaihi wasallam yatugamba nti almaru ala dini khalilu, omuntu ali ku ddiini yaani ya mukwano gwe. Almaru ala dini khalilu, omuntu maana addiini wano yali ategeeza mpisa nti omuntu ali ku mpisa za mukwano gwe. Kyekyo omuganda jaga nti mbulira gw'oyita naye nkubuulira ezizo. Kitegeeza nti omuntu otambulira mu buufu munno mikwano gye gikuli okumbi kyegikola kyoba okola. Twalinga mugwala tugenda mu ggwanga lya Misiri. Taata wange omugezi mwalimu Abubakar Kivumbi yaŋŋamba ebigambo nga ŋŋenda. Agamba Emisiri gy'ogenda naŋŋamba wali ebintu bino wammanga. Misiri bagiyita Umudduniya, maama w'ensi. Okugiyita Umudduniya, Muganda agamba enda yezaala abalungi n'abaki? Damuogo. Yezaala abalungi n'abaki? N'ababi. Kitegeeza nti ye erina buli kategore ya muntu. Erina buli kategore yonna gwe gy'oyinza okulowooza, buli kimu gwe kyoyinza okulowoozako gyekiri. Kitegeera. Misiri giyitibwa Umudduniya. Ye ngamba nti genda gy'ogenze waliyo buli kika kya muze, waliyo buli mpisa ennungi, buli kimu gyekiri ate nga tekiri dhahiri, naye gwe bubanga kyoyagala okiraba. Ne Uganda nakyo kisoboka okuba nga bwe wekiri, naye gwe bw'otuuka gwe kyolonze kyoyagala kyofuna. Era abagenda nga bagenze kusoma twasoma ensonga lwaki mutulaba buno obudde. Abagendayo nga bagenze kunoonya ssente bazifuna. Era bw'oyitaawo ku Paaka Nkadde Mall, bw'ogenda ku Hijabu City, bw'ogenda ku Hamu, mwegali amaduuka mwegali. Era agamba tutunda ebintu eby'omulembe okuvaawa Emisiri. Bw'ogenda nga oyagala kunywa njaga, abanywi bayo gye bali era oginywa. Misiri nga bannansi. Bw'ogenda nga oyagala kuba muyimbi, era abayimbi gye bali era okola ki? Era oyigirayo okuyimba. Kitegeeza nti gw'onoonya ky'oyagala, kati gwe nga gwali atulaba oyagala kubeera ki? So mbuulira gw'oyita naye nkubuulira empisa zo. Twagala kubeera ki? Mu mbeera eyo ky'oyagala okubeera, empisa z'oyagala okubeera be bantu b'olina okuwangaala nabo. Nze njagala nnyo eddiini, njagala nnyo obusiraamu, era obusiraamu bunnuma, obusiraamu bannange, obusiraamu ng'omwana we asomera ku ssenti. Buba bukuluma? Buba bukuluma? Wagwa oba obuluma? Tubala omu babiri basatu bana mikwano gye miyimbi, mulimu omuyimbi, mulimu atunda obumasu nga naye nga gw'oyagala omwana wo bw'abeere kiseeka. Oyagala omwana wabeere seeka. Omwana mubuuze abalina abasomi ba Kurani bamanyi, kale omwana weyagala abeere hafidhu. Manyi abasomi ba Kurani bameka? Ninga akuyimbira akubulira abayimbi simenya bano balabada basimenya bani nakumenyera amanya g'abayimbi, nakumenyera abazanyi ba firimu, nakumenyera n'osanga omwana gw'oyagala seeka naye ng'omwana akutemera ttiimu ya Mani abazanyi bonna n'abali ku ssaabu ne gwe basuubira okola ne gwe baagobye eggulo nga bo yabakwata, nga ttiimu zonna Mani, Arsenal, Manchester City zonna zi Madrid, Barcelona zonna yazikwata azimanyi. Kitegeeza kati byayagala empisa zagenda okubeeramu zeezo. Kakati empisa zino ennungi okuzibunyisa
tutunuulire emikwano ki. Omwana bw'oba ugenze ku ssomero kumukyalirako akuleeteeko ku mikwano gye. Ekyo ki nkiremerako nnyo okumanya mikwano gy'omwana wange. Mikwano gy'omwana gyo ate sikoma ku mikwano nyina okumanya bazadde b'omukwano gwa mwana wange. Era bwe bajja ng'obabuuza gwe ate gwane bakuzaala wani taata wani maama wo nti kati ng'obamanya tiwayo omwana wange mikwano gyakwataganya nagyo falhamdulillah. Era n'obeerawo ng'otaaba naye obuzibu bwe tulina ti abaana baffe tetumanye mikwano gyabwe kyokka ffe twagala babeere naki n'empisa. Osanga mukwano gw'ono ate yamusigamu muze. Era ffe gye twakulira mu kyalo waffe Emitete. Oli w'Emitete? Ndi w'Emitete. Oli w'Emitete? Essebo we banzaalawo Emitete. Essebo. Akira mu lula awulidde. We baatuzaalawo Emitete. Twabeeranga n'abantu nga waliwo famire nga zo tebabakkiriza. Nga bakwebera n'omwana waayo ng'otambula naye. Nga tolina kyokoze guba musango. Twabagaana abaana baawo okubeera nabo. Ensonga mwabangamu famire nga zo tezeefiirayo. Abaana babakomyewo ssaawa 6 gwa kiro babakomyewo disna ebidongo ebiri ku kyalo abaana bagenda kati ngwawo n'amanya omwana wange bwakwataganira noono kiba kimaze okuba nti owange naye ajja kukola ki ajja kufaanana bw'atyo. So tutunulire nnyo ffe kennyini mikwano gyaffe. Togenda kubeerawo togenda kwagala mwanawo abeere n'emikwano emirungi nga ggwe emikwano gyo mibi. Mwana tabeeranga mwana abadde awo talabangako basseeka bwe bakyalako owo talabangako basawo bwe bakyalako owo talabanga basomesa bwe bakyalako owo talabanga baloya bwe bakyalako owo talabanga bayinginiya bwe bakyalako owo talaba bantu babiti babantu ba mugaso mu ggwanga bwe bakyalako owo. Alaba bali b'amirundi gye be bajjeewo, alaba abanywi banjaga be bajjeewo, abanywi basigala be bajjeewo, abanywi b'omwenge be bajjeewo, abakubazaala be bajjeewo bajja baleeta bupapula. Ne mukadisikana nabadde kakuba wano ono okimanyi nti omupiira gumu gwe gwansudde. Kati omwana awulira emboozi ze muli mu kwogera omulowooza omupiira gumu gwe gwakusudde kati ye naye akiteeka mu bwongo. Wajitogera kuno nakulu waliwo ekigaano kati nabuuza ovuka kiti yakinyinyonnyola naye kyannema okutegeera oba gwono akinyinyonnyola olesibye kapapula. Sikasibangako sawa kiri wa Allah ntaase neya famire yange yonna ya rabbi. Omwana yanyinyonnyola ebintu biri bisatu. Oba nze atakwata oba nze byonna bikwata byannema okutegeera. Olwo kibayita ekibimba. Namubuuza ekibimba kati kyekiki kati ng'omwana akula buyinza olulimi lw'oyogera yagezaako okugere kyaddemu okutegeera agaziga nti oba ekibimba oba nga wateebye eggolo nnyingi oba odizi zibeera waggulu. Kakati ekyokubiri over anda nebyo byannema okutegeera. Over olwo nga zisussemu emu anda ebeera emu n'okudda wansi mwebiri bingi olwosoga nti eba naye baseka mwe mubimanya bitya olwensonga tulina okukola risaaki ogenda okujja wano tukugambe odizi zibeera waggulu gwoba owangula ennyo zonna ziri awo mukusiba kapapula odi kyekisente ekitegeeza asente baba bataddeko nnyingi tizolina okuwangula agaye Mani esamba n'Arsenal nti kati nti Arsenal okuwangula Maniyo eriko emitwalo 10 kati Maniyo okuwangula Arsenal eriko emitwalo 2 kati nga buli omu alina gamba njagala guno oguliko eki ennyingi ziba zaalinnye so kati mubeera bwetyo bingi naye kati ng'omwana awulira ewaka ebyo muba mwogerako maama ayogera kibimba netaata ayogera kibimba yomusubira kuleera abo bajja okunoonya abajja okukyala awaka bajjira kimu bibiri batula mu ntebe za dadi ne dadi bali mu kukibimba
ekibimba omubimba kakati omubimba akati omwana naye akula amanyi kibimba n'omwana akula kyekyo kyamanyi omwana akulira awulira ebigambo byomwogere waka byemukubawo ewaka byebyo kati omwana no gwekyo kitegeeza kuba gwe mukwano gwasooka kuba omwana tumugambye afune emikwano emirungi naye kati gwe mukwano gwasooka oli mulungi empisa zolina zeezo omwana zagenda okukoppa omwana akulaba nti gwe taata oluvaawo n'agenda ne wabawo anko omulala ajja n'ofuna by'omutuma ku dduuka si byabagenda okukoppa kitegeeza nti kati ffe kennyini kati abazadde tulina okubeera emikwano emirungi eri abaana tubeere n'emikwano ffe kennyini emirungi egikyali ewaka omwana nga awulira emboozi ezibeera ewaka nga wallahi emboozi zitambula nnungi nga mikwano gyamanyi nti hagundi emukwano gwe negundi ngaekyamazima naye abawaako obujulizi nti bantu baki bantu balungi naye kwobeere nga gwe emikwano gyennyini egikyali ewaka gyegyo kati omwana we yafuna emikwano ki era bwawulira nga onyumya akapapula naye ajja agenda kusoma ajja kufuna abasiba kaki abasiba ekibimba ng'omwana bwakwata bwati ku ssimu yo akusaba kugenda kuzanya geemu agenda okulaba bumeseji obujjako nga bulala agenda okulaba vidiyo z'olinamu mu ssimu kati ye empisa ennungi agenda zijja luddawa kitegeeza kuba kati ffe emikwano gy'abaana baffe ffe emikwano gy'abantu abatwetoolodde okumpi ffe kenyini tusooke tubeere n'empisa ng'obwedda bw'okikkaatiriza tubeere ate n'emikwano era egirina ki emikwano egirina empisa ekyo ekirala kuba bw'obudde nabwo obututwala bw'olabanga ekifo ky'olimu toli comfortable empisa zaawo nfu siwuufu kyolina okukola kiki obusiraamu bwatukkiriza okusenguka senguka ng'ebimu ku bikutunza wooli ogana ebitundu kyendimu temulimu muzikiti amasomero agalimu gonna siga busiraamu naye waliwo webanzigiridde ekitundu kyaki nazimba ekyazanga wasinga tera okumbuza kikyakusenza ekyazanga kyazanga wo mu kitoolo abambuza kyekyakusenza ekyazanga mukyala wange ne famire yange gye bali era ŋŋendayo obudde bwemba Allah nsobozesezza naye ekyakuteeka ekyazanga nsonga eya busiraamu wallahi ekyazanga wobeera mu kitundu tulazi zino ennaku ze tulimu ekyazanga tuyinza kulooza mbu gyebiri obanga ali mubawarabu kitundu kisiraamu naye obanga ku kitundu gyobeerako nga ekyamazima nagendako eyo emwizi mwisinjiro oza gombolola namba temuli musiraamu era baba tuli kibeesalira ebisolo byabwe nga bwe baagala ate kitegeeza gwe musiraamu bw'osengayo tekuli muzikiti kitegeeza oba togenda environment ejja kuvaamu ekusike so mu mbeera bwetu tuba tufunye emikwano emirungi tulina n'ekitundu kye tulimu nga ne environment etwerodde nayo nki ensiraamu ensonga lwaki nti bwe tugenda emakka tukomawo nga ate imaani yeeyongedde lwa nsonga nti otuuka mu environment nga ki nga njawulo so n'ekirala bobeera nabo bobangana nabo n'ekirala ekyenyinza okusembyayo kuba obudde budduuka kyenyinza okusembyayo olunaku olwaleero kyenja okukubiriza abantu muhadathat nafsak okwogerako n'omutima gwo gwe kennyini tuula weebuulirire gukuyamba okuba gwe nga gweyina empisa ennungi ne weebuulira ku mizeejo nga Allah bali insana ala nafsihi basiira omuntu weemanyi walaw alkama adhira nzo ojja kulimba omulala naye gwe oba omanya ekituufu ekiri mu mutima gwo buli omutuula meeting n'omutima gwo weebuulire ku mizeejo gy'okola ogiveeko bw'onoomala ogivaako ojja kulaba nga ate ne banna abalala society ng'ekola ki ng'erongooka ng'ebeeramu empisa sawa kitibwa Allahu tabaraka wa taala nga bwe yatukola nga tuli balungi sawa kitibwa Allahu tabaraka wa taala atuwa empisa ennungi atukuumira empisa zaffe atukuumira obusiraamu bwaffe ate n'abaana baffe nabo abakuume nga balina empisa nga balina eddiini n'eggwanga lyaffe lyonna Allahu tabaraka wa taala alitaasa emize abantu bonna abalina emize emikyamu Allahu tabaraka wa taala abawa okwebuulirira beebuulirire emitima bagiveeko subhanaka allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik kullu sana wa antum tayyibun saba kitibwa Allahu tabaraka wa taala buli mwaka atukuume nga tuli balungi nga tulina empisa
amin. Tuyanze Sheikh Abdul Wahab olwakadde kotuwadde ne byotusomesezza amina wamu n'okutubuulirira okutukubiriza okutukalaatira abaayi baba buliro waboobo omunaku okutukola ki kati buli omu akunkumule okunkumudde ate naawe waboobo naawe ogendedde omwo bakubuulidde nsonga ya mpisa gw'okubeera nazo n'okuzibunyisa abalala nabo babeere nga bazifuna ate kinyuma nga gwozibunyisa olwo bazijja direct ku gwoli ne bw'otamugamba direct aba ategedde. Kale twebaza bannaffe aba Prestige aba Chapa General Enterprises abatuleetera Prestige okutuwa kusasulira akadde kano n'okutambuza omuwalimu era nyongera bakubiriza nammwe Nala Noodles muzirire dda abaana abali mu holiday mubagulire ku Nala Noodles Nala Noodles zino asobola okugira bwoti naja kinaalya nga bwolya nga bagia oba sekyo endagiriro kweriwa novo yagadde kuzibugumyako si kufumba tekuba na kufumba kubugumya kubanga amazzi ogajja ku kyoto n'ogiraawo nga ng'owomerwa Nala kakati butto waali sabuni jama tosi bibiri byonna mubikozese mukkirize ndowooza mbasibulire wano tusinkana ate insha Allah mu programu yemu eno wiiki ejja ku lw'ebbalaza. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. So ours Spready, taste it and love it. Prestige Margarine.